Ba imamu, ba amirati na bakulembeze b'obusiraamu abalala mu kibuga Kampala. Wakiso saako ne Mukono bakunganidde ku kisaawe kya Nakivubo Blue mu musomo gw'okwekulaakulanya okusobola okweggya mu bwavu. Minisita wa Kampala Hajjat Mensa Kabanda asinzidde wano n'akunga abakulembeze mu busiraamu okwettanira okukola saako kwenyegera mu nteekateeka za gavumenti basobola okweggya mu nvuba. Tuguddewo ffe olwaleero luno twagala kampeni yakweggya mu bwavu. Twagala kampeni yakwekulaakulanya. Era twagala kampeni nga bwe mwavuga nti ggwe olina ki. Disikada agambye nti olinawo enkoko ebitandikira ku eyo, olinawo embuzi ebitandikira ku eyo. Tubeere nga tusobola okukola ki? Okweggya mu bwavu. Ono ategeezezza nga bwe yali omusaale mu kulwana enteekateeka ya Islamic Banking okukkirizibwa omukulembeze w'eggwanga. Bwatyo n'asaba nayo bagyettanire. Bagenda bamenya emizikiti gy'abantu wano tukanayo kubanga ettaka kati lya ssente nyingi bijja kukendeerako singa tuba nga tutandise okuba nga tusomesa gino ensomeseza enkulaakulana. Era nze nsaba akakiiko kano tujja kukatongoza katambule emizikiti gyonna wakiso wa wonna tugende nga tutambula nja kugaa lusoka Kampala Metropolitan. Asabye abawalimu okusomesa abasiraamu ku miramu egy'enkulaakulana bwe baba babuulira. Mugambe mbeera n'abantu mirundi etaano olunaku mwongere okubasomesa. Ate bwe twogera ku ky'obutujju nze ekyogerako ng'omusiraamu ti jihadi teriiwo. Jihadi yategeeza ki? Okulwana olutalo lwaki lw'eddiini. Kitegeeza sikyalina lutalo ti twala tulina okusaba kwe twagala kwonna. Akulira ekitongole ekinoonyereza ku buzibu bw'emisango Brigade ya Christopher Damolira asabye abasiraamu okwewala ebikolwa by'obumenyi bw'amateeka. Bwatyo n'ategeeza nga bwe bakendeeza ku kukwata abasiraamu ku buli bumenyi bw'amateeka obuze bubaawo nga kati enkolagana y'amaanyi nabo. Twalina obumulumulu conference basiraamu bakwatibwa mureidinga emizikiti, mukwata abasoma Qurani, mugenda mu Qurani schools mukwata abaana. Naye tubezza okuteekawo enkolagana wakati waffe n'abakulu mu busiraamu. Ebintu ebigenda bikendeera jakubanga enkolagana eyo egenda tuginywereza ddala. Tubadde ne meetings ez'enjawulo n'abakulu b'obusiraamu nange zinyiriseenagwalo we nasisinkana naye tubadde n'emisomo egy'enjawulo. Ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka asabye abasiraamu bano okwettanira enteekateeka za KCC eza Smart City. Ng'ekitongole twagala okulaba nti abaana abatalina basirizi mwasirizi, abaana abatasomye, abaana abatalina mirimu, abaana ab'ebika byonna tubakwatako ne tulaba nti bafuna emirimu, bafuna okuyambibwa, bafuna okusoma, bafuna okugenda mu maaso okuva ku ddaala kwe bali beeyongere mu maaso. Avunaanyizibwa ku nsonga za ghetto n'obutale mu maka g'omukulembeze w'eggwanga Major Emma Kuteesa ategeezezza ng'omukulembeze w'eggwanga bw'afaayo kati ku muntu asookerwako. Abakulembeze b'obusiraamu ab'enjawulo nga bakulembeddwa mu District Kadhi wa Kampala Sheikh Erias Kigozi bakunze bayimaamu okubuulira abasiraamu enjiri ebakulaakulanya bava mu kulwanyisa gavumenti kubanga Katonda yalonda abakulembeze. Mugondere Katonda n'ababaka be n'obubaka be n'abakulembera Katonda be yataka mugondereze okubakulembera. Ekyo tekyetaaga tukaguloleza na kufumiikiriza. Tuve mu tulo tuzunguke tunoonye ebiki ebitutwala mu maaso tubiteekeko obudde. Nafe tubeere ne pulojekiti nga abasiraamu tugambe nti kati emirimu twagala okukola